Toyinza kugamba nti oluwanyisa nnakyemalira. Ate n'ozimba ekitebe amatiribo n'ekitemagana ng'omuntu. Bano abannupu mamativu nnyo ku mbeera egenda mu maaso mu Uganda. Gwe ate singa si bamativu, baalisobodde batya okuzimba ekitebe amatiribo n'ekitemagana ng'omuntu ku Uganda gye bagamba ekiriiko omusaayi. Bano bali mu katemba, tebali ku mulamwa gwa kununula Uganda. Kubanga singa babadde ku mulamwa gwa kununula Uganda, tebaalizimba ekitebe baalizimbye empuku. Ebigambo ebyo byayogeddwa Charles Rwomushana akawungeeza ak'eggulo ku BBS Telefina mu pulogulaamu emu. Wabula Charles Rwomushana, nze ng'omuntu sigenda kukunenya kubanga eyo yabadde ndowoozayo ate era ng'endowoozayo kye kibeera eky'obugagga kyo. Wabula saba ekintu kimu Mukama Katonda, endowooza yeeyo abaana bo baleme kugisikira kubanga singa banaagisikira bagenda kuba basikidde byoya bya nswa. Munnange nno nze bulijjo ndowooza nti abantu abananaagira beba nobokka abagana nabananaagiza eddoboozi abatasobola kwatula bigambo ku speed. Naye ate nkizudde abantu abananaagira si beba bananaagiza amaloboozi bokka, wabula waliwo abantu abananaagira mu bwongo. Nga bw'olaba nti omuntu ananaagira akaluubirirwa nnyo okufulumya ekigambo, kati n'obwongo obunanaagira bukaluubirirwa nnyo okulowooleza ku speed. Bwe wa Charles Rwomushana. Charles Rwomushana, obuzibu mmwe bwe mulina mulemeddemu embeera y'ensiko, mulemedde ku bikadde, mulemedde okukimanya nti ensi esobodde okwapugureedinga. Ensi tekyali ku analoogo, ensi yajja ku digito. Kati olw'okuba mmwe mukyalina mentalite y'ensiko, mulowooza abantu bonna bagenda kukozesa nsiko. Era y'ensonga lwaki weewetegereza obulungi mwami Yoweri Kaguta Museveni ensiko ezisinga zisaayeewo. Kuba ye alowooza nti anaamujja mu buyinza agenda kuyitira mu nsiko. Njagala okutegeezaako nti ffe tetulwanyisa Museveni mu kyama. Era ne bw'olikwata omu ku ffe tomukubanga emiggo ng'omubuuza ekyama kyammwe kyekiriwa. Ekyama kyaffe twakireeta ku source, twakiteeka mu gilaas ne tukibalaga ne tukibagamba nti ekyama kyaffe kyakuggyawo Museveni. Kati situlaba nsonga lwaki tetuzimba kitebe oba situlaba nsonga lwaki tulina kuzimba mpuku mwe tulina okuyita okulwanyisa Museveni ng'ate twabagamba dda nti ffe tulwanyisa Museveni. Ffe tetugenda kukola nga Yoweri Kaguta Museveni eyalwanyisanga Dr. Paul Milton Obote obudde bw'ekiro. Ffe Yoweri Kaguta Museveni tumulwanyisa budde bwa misana ng'ensi yonna etunula. Tewali kyakukweka, twalangirira, twatalaafiya, era y'ensonga lwaki tuwaayo ne feesi zaffe. Oba osanga twalikozesezzanga bu audio nti mu buweereze nga n'amannya gaffe tetugataddemu, naye tuwaayo feesi zaffe. Tukampeyininga abali ku ground kwe bali akabonero ak'essimbalala akamala obumaze okulaga nti tetwetaaga genda mu mpuku era tetwetaaga kukweka kintu kyonna. Tetwetaaga kulemwa kuzimba kitebe oba giyite enkambi we tunaasinziiranga okulwanyisa Museveni kubanga ebintu byaffe biri kwalaali, twabirangirira, tubikola misana ttuku. Kansooke ne kye wagambye eky'okuzimba ekitebe amatiribo n'ekitemagana ng'omuntu. Ekisooka kya byonna, omukozi anaakola obulungi alina okusooka okusula obulungi okusobola okulowooza. Kakati naffe okulaga bannayuganda nti tugenda zimba Uganda, tulina kusooka kuzimba headquarters. Headquarters ezo bw'ozitunuulira mu bbanga lya mwaka gumu bukyaba zirangirira nti awo tuguzeewo ettaka ne zizimbibwa ne zitunula zityo nga NRM emaze mu buyinza emyaka ana ekyapangisa ebeeko nno ng'epangisa nnyumba naye ng'epangisa kifulukwa kabonero ak'essimbalaala nti tugenda kukulembera Uganda ku nkulaakulana. Oba His Excellency Bobi Wine agenda kukulemberera Uganda ku nkulaakulana. Tosobola kugamba nti akulira National Housing ate ye tayina nnyumba naye ng'asuubizza nti agenda kukola omulimu omulungi ogw'okuzimba National Houses zitemagane zituukane n'omutindo naye ng'ate ye asula mu kasiisira kabeeko nno akake naye akasiisira ate akapangise. Ekyo National Unity Platform kye yakulase yakusiigidde kifaananyi nti olaba bino mbikola sinnatuula naye ate wenna atuula. Obukulembeze obutuufu
butandikira wowoli. Toyinza kungamba nti ogenda kuzimba Uganda naye ng'obadde mugagga, ng'obadde mufunyi naye nga gwe tozimbanga. Tubuuza, bw'onoofuna ssente z'eggwanga n'oyingira mu ssente z'eggwanga, ono asobola okuzimba eggwanga? Ng'ebbanga lyonna ly'obadde omufunyi, ebbanga lyonna ly'obadde okoledde ssente, ozikwanamu bamalaaya, ozigulamu mmotoka za kabi, obeera mu bulamu bwa kwejjaka, obeera mu bulamu bwa kwesudia. Kakati ekibuuzo kidda ne tubuuza, bw'onootuuka ate mu ssente z'otatuuyanidde ezijja obuzzi nti omusolo kuvaako ssente bwe ziti, oba ogenda kukola otya? Uganda olunaku olwaleero buli lunaku etunda liitaazi z'amafuta obukadde buna n'ekitundu padde. Obukadde buna n'ekitundu katubale nti buli liita etunda 1,400. Bw'eba etunda 1,400, ngezesa bugeza kuba simanyi bbeeyi y'amafuta kati ye Uganda. Naye katugereze ku 1,400, singa liita amafuta eba etunda 1,400, ekyo kitegeeza nti Uganda buli lunaku ekola obuwumbi 18,000. Bw'eba ekola obuwumbi 18,000, katugambe nti gavumenti erinako omusolo gwa 5.5 per liita. Kitegeeza nti gavumenti ekola obuwumbi, eba ekoze obuwumbi bumeka? Eba ekoze obuwumbi obusoba mu 10. Manyi saasoma bulungi kubala kisusse. Kakati omuntu abadde yeejjaka ng'okyakolera muntu oyo, ate singa onootuuka nga ku mafuta gokka ofunako obuwumbi 12, oba ofunako obuwumbi 12, tegugenda kujja bagira. His Excellency Bobi Wine akulaze nti ne mukana katono ketubadde nga tufuna, tusobodde okkakamula ne tuzimba amakanda gaffe we tugenda okusinziirira okuggyawo Museveni abafuga obumbula bba ssente y'omuyi w'omusolo akola ebyekicupuli byonna oba nnyise eggwanga lyaffe mu nnyanga. Kakati sooka weebuuze nga ggwe omutegeevu era ggwe alowooza nti otegeera nnyo nti ate bw'anaatuuka mu kukulaakulanya Uganda kinaaba kitya? Lowoozaako, lowoolezaako waggulu muganda wange. Leka kulowooleza mwana logo, leka kulowooleza mubyansiko muganda wange. Leka kulowooleza mwana logo, leka kulowooleza mubyansiko nazzikuno ng'amasabo tuzimba gasubi. Era ebiseera ebyayita ng'okusanga essabo ery'ebbaati ate weekanga nnyo. Kyokka ate kati ebintu bituuseemu ku mulembe guno. Kakati ate okusanga essabo ery'essubi ate we weekanga. Kitegeeza nti ebintu byakyuka, olaba owessabo azimba ebbaati ate olwowa ekibiina ekyagala okununula Uganda kigende mu buyinza, ye lwaki tazimba ebbaati? Charles Rwomushana, kankubuuza ekibuuzo, waakaziika abafu bameka bukyozaalibwa? Waakaziika abafu bameka bukyanga otonnya ku nsi? Abafu b'oziise babateekako zittalazo, bwana tairozi, bwana mayinja ga bbeeyi, bwana bayoyota, naye ng'omufu oyo aba tagenda kukomawo. Naye ng'ate abafamire bakulaga nti bamwonoonerako ssente nnyingi nnyo ekijja ky'okulabika obulungi. Bwe kiba ng'ekijja kisobola okuzimbibwa kirabika obulungi naye ng'akirimu tagenda kudda, ate olwo ekibiina ekiri mu kkubo okugenda mu buyinza? Wagambye nti tuli bamativu nnyo n'embeera egenda mu maaso mu ggwanga, gwate munnange twalisobodde okuzimba ekitebe bwe kityo. Endowooza eyo ey'ekyana ekito, ey'ekisiru, ey'ekibuyabuya, gwatakimanyi nti akawoowo akava mu ffumbiro kakumala bumazi okulaga obuwoomi bwa byenfumba? Kano ke tuli mu kulabalagako kawoowo mu ffumbiro naye nga tetunnatuuka kujjula. Tujja kujjula tutuuse mu buyinza. Bwe tunaatuuka mu buyinza, olwo kinaaba kitya? Eyi ansa, wagambye mu kifo ky'okuzimba ekitebe singa twazimbye empuku. Aga magezi, singa ddala oba olumirirwa Uganda ng'era ogyagala, bw'eba nga ddala ADF gy'eri nga ne Yosefu Kony gy'ali, be basinga okugeetaaga sife. Sife, fere tulwanyisa Museveni mu nzikiza.
Tetulwanyisa Museveni mu bumenyi bw'amateeka. Tulwanyisa Museveni mu mateeka. Nchiddam. Tekuli kufa lwanyisa Museveni mu bumenyi bw'amateeka. Wabula tulwanyisa Museveni nga tukozesa amateeka. Weewaawo amateeka galinga mazima. Amazima gakeerewa Bulimba n'asooka. Naye mazima alwaddaaki n'awaguza n'ayitawo n'ayita ku Bulimba. Kakati nkukakasa wadde nga mmwe mulowooza amateeka manafu ng'era naffe tukirowooza. Wadde nga mmwe mulowooza nti tujja kubajjirawo mu kalulu. Wadde nga mmwe mulowooza nti tujja kubajjirawo mu mateeka. Tujja kubajjirawo mu mateeka. Wadde nga kali bakalulu oba osanga naye ng'ate tuyise mu mateeka kubanga ne bannansi okwegugunga ne beeyiwa ku nguudo gabeera mateeka kakati empukutu gyagaza kifo abatali misu. Mwabakulira mu nsiko, mwabalunzi oba osanga mwe mwetaaga egundi empuku. Ffe tuli misu. Ffe twakula tuli open bannayuganda. Ng'era ebintu tubikola mu ngeri eri open si byakukuta eby'ekinyarwanda. Ebintu tubikola tuli open. Bwe tugamba nti tugenda kukulwanyisa tuba tugeya kukulwanyisa. Fesi tugeya. Nalina mukwano gwange e Dubai. Bamuyitanga Ananiya Ntambi. Ananiya Ntambi bw'oba gy'oli nkutumidde kano mukamusaliremu. Ananiya Ntambi nga ye akugamba nze sigeya. Bw'aba ayagala okukuvuma nga akugamba sigeya ogira ennyindo kulinga omuwunda. Owaayi. Genda onaabeko twakava ku mulimu. Tewugwa bugwimu Bulijjo genda kutuwonyerera. Nga gasige ya kakati na abalwanyisa Museveni. Situgeya. Tugamba open. Tugenda kujako. Tugenda kulwanyisa. Nga letuye musayo. Kujako nga gwana abaguyiye. Atenga tukozesa mateeka. Kakati mpo kutujaga zaati. Abatali mesi. Abatali misu. Abatali ugavi. Abatali kamuji. Obo osanga. Museveni yeye tagimpo kumubude muno mwagenda okwekweka. Rwomushana, Museveni omumenyi w'amateeka, omukolobezi, ye yeetaaga empuku kubanga kye tukola kiri mu mateeka tetulina kye tusobezza. Omubbi yatambula ekiro. Omuzzi w'emisango oba omutujju yabeera mu mpuku. Ffe abatali babbi, abatali bazzi ba misango, abatali baki, ate empuku twetaaga yaki? Aga amagezi ate ge watuwadde wabadde ogawa Museveni. Ye ngeri jata nazimba chitebe. Asime mpuku mwane kweka. Ngese mfundi lide. Ngabazo kumiku bayinuka ba mutuare mkomera ba mkala katembo kose. Noku ansaringa kubikolo vero vyo nabi ya koze banna Uganda. Mpuku. Etweta age mpuku. Mpuku tujaga zaachi. Tugena simba mbutiko. Tugenda simba mbutiko. Mwate bakazi bajja mwe mutuwa amagezi. Ngeri jetu yino sindika mwa bano. Bayo tumaze okuzaala ate mwe muleeta ekyogero. Mukazi mujja atazaala takkirizibwa kuleeta kyogero. Kakati aga amagezi goli mutuwa. We gaba ge gagaba obulamu. Gawaabe mulago. Gawaabe kiruddu. Gawaabe kawempe. Togawa ba National Unity Platform amagezi go. Situina chetugeta za. Kubanga. Bubera butwa. Toinza kunga manti defender. Owa maniyu. Ate ya gambi omutebi wase nonti itawa notebe. Akukaba katwa. Aba ya gara mutebi la yokuli. Somu nange mganda wange. Festugenda kusima mpukunga buwa gambi. Akubate tulimisu. Ebintu byaffe twabikola nga mwalali okuvanga nedda nedda era nakati tukyabikola mwalali ate n'ekirala ffe tukulwanyisa mu ngeri ey'obwenkanya tukulwanyisa misana era tukuwa n'omukisa okwerwanako sijja kujja tuyingidde ringi tugenda kukwata kigo ate nesiige nti mutto nze nansi eroyo kitegeeza yoteba ringi erifeya. Kakati yoweri kakuta Museveni. Ffe tugenda mulwanyisa mu ngeri erifeya. Mu ngeri eri mateeka. Misana tuku. Si kiro. That's why. Tetwetaaga mpuku. Ekitebe kyaffe. Kitumala. Oba ntegeerekese sweet.